Wewale kulaba mawulire agabotekedde nze Innocent Gusolo. Okulemererwa kwa mirundi ebiri. Waliwo okulemererwa okulungi n'okulemererwa okubi. Okulemererwa okulungi y'oyo atuula wansi n'ayiiya ne yeebuuza ne bamuyambako n'abeerako ky'atandika. Musajja wattu oba mukazi wattu ne kitavaayo ne kimulemerera oyo aba alemeddwa. Okulemererwa okwokubiri ye muntu alina pulaani nga nnungi ne yeebuuza n'akyusaamu n'alabira ddala nga pulaani emuyisaamu nina atagikola n'atagitandika. Oyo naye aba alemeddwa kwe kulemererwa okwokubiri. Wabula okulemererwa okwokubiri kubi nnyo kubanga tolifuuka muwanguzi. Ono eyalemereddwa mu kulemererwa okusooka nga yagenze mu nsiike n'alemererwa abajja kuwangula. Kubanga okuwangula kitegeeza kulemererwa mirundi mingi nga bw'okyusaamu n'omala n'owangula. Kikitegeeza? Tekitegeeza nti omwana omugezi mu ssomero aba afunye 10 ku 10 n'omusiru aba tafunye 0 nedda. Wabula okuwangula kitegeeza nti olemeddwa n'oddamu n'olemwa n'oddamu nga bw'otereezaamu n'omala n'owangula gwe bayita omuwanguzi. Naye ono alowooza n'atakikola ye abeera awanguddwa obulamu bwe bwonna. Toli mwavu? Mutwe gwo gwe mwavu.